Tuli ku nsonga eyokuba nti nno okusinza wano mu Buganda bwe twasinga okwesiba engeri abantu gye bajja basinzamu engeri gye bazimbanga embuga bazimbanga amasabu mwe basabira n'ebirala bwe bityo tuzze tutunuulira embuga bwe zizimbibwa byonna sembye Buganda baba balasa akatemi wali waggulu mu kalinga bakakola kenagambye emiti mwe gyegattira okukka eno wansi ku mpagi nega nti bazingiramu emidde egy'enjawulo nga Namuli maviga mukulu olukwata balungi luyita olweza mu mbuga omwo kiba kikulu nnyo okulalika nti basoosowaza ensonga z'abalongo lwa nsonga ebika bingi nga birina abalongo naye nga tebimanyi naawe nawusa oyinza okuba ng'olina gw'omanyi nga Salomo naye nga tamanyi nti Salomo nga naawe tomanyi teriyo kika kitaliimu balongo lwakubanga abamu temubamanya abamu bagamba nti abaana abazaalibwa abana oba abasatu baba baana tebaba balongo naye osobola okuba omutuufu ate era osobola okuba omukyamu naye olina okwegendereza bino wammanga singa ozaala abaana basatu genderera nnyo asoosa okufuluma azze atya singa asoosa okufuluma ku baana abo abasatu asoosezza bigere oyo kitegeeza kasowole kati bw'aba omulongo mu Buganda tukimanyi nti kasowole yalanga abalongo ababiri kitegeeza nti kasowole bw'aba yasoose ng'omwana asoose asoosezza bigere abaddako ababiri balongo kitegeeza nti ofuukiddewo Saalongo awo kasowole jjukira mu mbeera eya bulijjo azaaliwoomu then abalongo ne bajja mu maaso eri ng'ozzeemu ozzaala oba nga wayiseewo n'emirundi ng'ebiri n'olyoka ozaala abalongo kati ku mulundi guno abaana singa baba basatu asoosa okufuluma n'asoosa bigere oyo tumuyita kasowole naye mulongo ekitegeeza nti ababiri abazzeeko babeera balongo kubanga omulongo kasowole yalanga abalongo ekyo kyakwegendereza kyakwegendereza abanga tulukupyo pwepwepwe mukulu tuuse wano n'obunyoba obwakabaka obwali bubaddewo mu nsi eno nnamulamu nesina kira kyakubawa okujjako okububanyumiza njagala mubutegeere ate munyambe nammwe mubugamba abaana mubasomese babeerewo nga babumanyi kubanga bino ebya Uganda bikyuka enkeera bujja kusira baasi nemubukula amaaso omubulongo bwabunyoba buyinza okujja busobola nemuganula amaaso nga babuuza who was the first servant nyoba ng'omwana wo ali awo atemya yamukupya maaso kale nno wamma ntuuse bwenti ntuuka tisigenda kuddayo ate nnyo oyaniriziddwa kubanga olumu ate bwenzirayo ennyo manya bakeereya ngaate kyemwetaaga kirala kati sabulira ddala wali we twakomye saabanyoba bugebuge muniapwangwegwe bu ye saabanyoba aliko yaliko yokujjukiza nti twagee tukyali mu nnyumba omugomaapuvamu ali ali omwo mu kasenge ak'enjawulo wabula omuwala akutupindi nyinyinyi afuuse ekizibu twakomya ng'omusajja mbivigo mamontayi ng'omusawo omunyoba atakubudde eddagala eriyitibwa pulumyonyo erinaabibwa buli munyoba era ligenze wansi w'omuti omuswayida buli muntu ajja alinaabe era ng'akowodde abantu nti mputo nyonyo gabuzabuza nyoba kama yacuna nkanyanya omuswayida owulira bannange ti buli muntu nvayo gy'oli mu bunyoba jangu wansi w'omuti omuswayida onaabe eddagala pulunionyoomuti omutuba ojja kulimbisa abantu omutuba gwakuyita mukirala omuswayida jirikiti obadde kinaawe onkonembozi munange zuno muno twogera bino byonna saabanyoba bugebuge muniapwangwegwe bu tannalabwako ali mu nnyumba mumogomapuba mu kasenge mwe bamugalidde mwebamugambye asirikiddemu mpulira yatuula mu kasenge kano okumala eddaki esaawa musanvu saawa musanvu ali mukayumba kano naye neyeetamwa nagamba nedda nina okuvaayo namula obunyoba abantu bali kuki abantu bali kuki simanyi baffe n'alyoka afulumayo bwe yatuuka ebweru yasanga mwanyina nkutupindi nyinyinyi kyakola mbivigo momontayi nkogobaana amusesebula ngaamuvuma amusesebulaati ngaamusesebulaati teebereza omusajja omukulu n'asooka amusemberera n'amutuukako ngakwegamba alaba buswavu bungi n'alyoka amuyita nti nkutupindi
mudoboze yo mwangu nekaita ba obate kaita ba nekachuka buli mungeri yokuzimula kazi bikola nyimo ne mwambu sano musano mwambu sano na taandika tipunyugoto zwangaima perepende timpigi mayo ani ayogera omusaba nyoba ategezaki amugamba nti oli musiru wa kikachata wa bantu bakulu chitiwa chitufu mwana oyo talina mpizo mwana oyo nkutupindi oyo yakasuka jinja munju chimbanga mbabali ngi saba nyoba yakasuka jinja munju nkutupindi mwanyina nkutupindi mwanyina na yempisa mane yane emye kwa kuchuka wati amudamu namugamba ndi puruganda ye puruganda ye Ogambie chi Alabika alia kutene mumbina bina Ogambie chi Prudaga die Anye nyamu na yitifuba Nadio kata na yongiri zaafu Oli na mtunune watu Mema na mugamu Igami papa na chocho Oye ya mkutu pindi Ye Otio Chompise chi sebo Hei Ompise chi sebo Nadio kata yongiri zaafu Igipe mawana maji pepe chubu Damu seolide Igipe mawana maji pepe chubu Chubu Ategeza aji Uchari musungu Amugamba tino choko zogenda kuchejusa Na vau na atambula kasiri wangu Mwana yali abandichi. Amuvira agenda. Nkutupindi. Agvawa agenda. Uyo mwatu nuratamanyi jiki dako. Ndaba uo. Saba kwenkwende gengi. Mbo ijoka yoyo putu. Mbo mkulu webika. Mbo mkulu webika. Naso wewa. Utiyo. Soka vayu naga. Najia. Aline igaga. Ampere wa igaga. Nama indo indo goma. Mulewa wabunioba. Mulewa wabunioba. Nebasembele na mbivi gomomo tayo. Utiyo. Mbivi gomomota ingasobedua Ngali wali akaba Yatulika na akaba Mbivi gomomota yatulika na akaba Mwana yali amufumi ya vita isika mukamwa Banange mnadiga isika liyo msajja liva wala Liva wala nendala liyo msajja Msajja wa akabira Gagaba saba nyoba wa musilisamu kwa kuchimeka Manti, avenga. Manti Mwichitibula baba Atibula Babi Loza chapula wansine kisita noko sita Agamba jumuza Jumuza angategezati Jumuza Silika, ikapatako.